Atamatu ye omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni agumiza aba poliisi ku nsonga gye bavuddeyo atamatu ne bekalakaasa era ne basawo embeera ku kigenda maaso ekyokuba ng'ate emwatu gavumenti yettanidde nnyo okugula ebyokulwanyisa naddala artilleries omuli ebimotoka ebya ttiyaggaasi ebimotoka bibode ama oba ziyite emmamba ezimotoka zonna naddala ezikola mu kye bayita okwekalakaasa oba demonstrations olw'ensonga nti abapoliisi bavaayo mu bukambwe obw'ekitalo ne bagamba nti ekituufu kiri nti embeera gye tulimu mbi nnyo naye ekisinga okutwewunyisa nti gavumenti yasuuliddeyo ogwa naggamba obutavaayo ate mwetuneeteeka ettoffaali ku welfare ey'abasirikale ate abasinga nga balina ne families zaabwe mu kampu mwe babeera naye ate w'otuuka ku kampu zino omwetu ennyumba ezimu zigenda bagwira w'otuuka mu kampu zino abamu bali mu busiisira abamu ennyumba nkadde total and completely kwegamba embeera gye bali mu mbi abamu tebalya na kyaggulo abamu balya kyamisana kyokka abamu bingi ebigenda maaso naddala ku side ya poliisi era mu mbeera eyo ababasuubiza ogezaako otereza ensonga zaabwe poliisi yavaayo ne yeemulugunya n'egamba nti ekituufu kiri nti abantu abamu naddala mu communities zino be bazze bayamba poliisi omugagga ayinza obba mu community n'asalawo azimbire poliisi ennyumba zaabwe obuyumba bwabwe oluusi n'aba facilitation kati ekibuuzo ne kijja nti omugagga ono wabeeramu incidenti yonna ey'emitawaana abasajja bano kiba kizibu ate mwetu okola arrests oba omuteekako embeera yonna ng'ate alina ettoffaali lyabongeddeko so byebimu bye beemulugunyizzaako ne bagamba gavumenti erina okuvaayo ate mwetu etereezeemu so Tibwabura yavuddeyo n'abagumya nabagamba ensonga zino zigenda kukolebwako naye ate bino ffe twamumanyira bigambo nga bino bikoma just mu kwogera naye tulinze tulabe implementation oba enaagenda mu maaso naye ng'oli ku ProGen Media likinga commentinga gwe omupya subscribinga.